Abatuuze b'e Bukomansimbi batabukidde abakulembeze baabwe nga balanga butafa ku nguudo ziri mu kitundu kyabwe. Lwaki nga gavumenti erinda kino kibeewo mu kifo ky'okukitangira nga bukyalinga emanyi nti enkya enkuba egenda kutonnya tuboneebone. Naye ne tudda wano ku kkubo kati emmotoka zonna loole zeekiise wano. Tulina booti luguudo n'olekaawo n'otambula n'ogenda abantu olukubabonyaabonya. Nsaba busabe oluguudo batulongooseze ku luguudo. Kino kiddiridde Namutikwa w'enkuba afudde embye mu disitulikiti y'e Bukomansimbi n'asannyalaza eby'entambula ku luguudo oluva e Bukomansimbi okudda e Masaka era nga kamera zaffe zisangiriza emmotoka emu ebadde etisse sooda ng'eseeredde olwo kuleeti za sooda ne zitandika okuwandagala nga bwe ziva ku mmotoka. Gamba atandikirawo. Bano bavumiridde abakulembeze mu disitulikiti obutafaayo kulongoosa nguudo. N'okola oluguudo n'okola kadibye nga kati wano emmotoka kyekya laba wa pikipiki yuuyo talina byatambula kati paba emmotoka nnene tunaayitawo tutya era tunakwetya abakulembeze baffe twanda balinga abatatufaako kati tukole tutya. Bategeezezza ng'oluguudo bwe balukolokota Gadibenga lye nga bayiwa bitaka byereere mu kkubo mu kifo ky'okuyiwamu malamu nga buli enkuba lw'etonnya oluguudo lwonna lwonooneka olwo emmali yaabwe n'eyonooneka. Aliye moke ku byeddiivu. Lwaki? Nga gwata yamaze okukolokota atambudde akoze eki? Tolina bw'oyambye bantu. Kasede mekazi nezifuna. Kanze kati ni muvuzi wa byakulya kati nazze essaawa bbiri wano mmotoka yatudde buli kati gyendaga wafu ne wendi nafudde emmoloka bakulaga nti oluguudo bamaze oddukola. Abantu abadde bagenda okuziika bakira emmotoka bazivaamu ne batambuza ebigere. Kazaffe zino zonna zisiraanye tugenda kuziika naye tesobodde wadde okugenda okuziika. Mbeera yaki? Embeera y'ekkubo. Abamu ku bantu balabiddwako nga bakutte ebitiiyo n'enkumbi okusobola okulongoosa oluguudo luno emmotoka zisobole okuyitawo. We tuviiridde mu kifo kino ng'emmotoka zisimbiddwa nga zirinda ekkubo likale zisobole okweyongerayo. Mutebi Dick yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.